bagamba kuona aweka tokalinda ku Ssaabataka naye amazima gali nti Melvin ne bw'olibanga weesize tosi kakasa tujja kuweeka era njagala okimanye nti ku nsi kuno oyina empagi kwogenda okwesigama obulamu bwo bwonna. Njagala okimanye nti Katonda agaba ebirabo era abantu ne bamwebaza naye bwe wajja mu bulamu bwaffe tomanyi engeri gye twasaba ng'ogasseko n'okwebaza omutonzi. Bwekituufu kiri nti twali tukulindiridde mu bitiibwa ebitagambika. Bangi tebasimatuka lunaku olwo naye Katonda bwe yatusimatula olunaku olwo twakakasa nti oba osanga atuwadde zaabu yennyini gwe twamusaba. Njagala okimanye nti masekati g'olutalo Melvin, Mami Shida kugata Mami Mim we bali munayo kutaasa era enjala bwekulumanga gwe songa busonzi ku mumwa ffe tujja tegeera nti Melvin yeetaaga ekyokulya. Kakasa nga tetujja kwebaka okuleka nga tumaze okukakasa nti Melvin akkuse era kakasa ekituzuukusa ng'obudde bukyali kakasa nti Melvin afuna ekyokulya. Nandibanga siri naawe awo w'oli ninjagala okimanye nti Mami Mim omutima gumulyawo. Nkusabira buwanguzi mutabani wange era njagala okimanye nti mu byenkwagaliza success ky'ekigambo ekisooka ku lupapula. Sikwagaliza ndwadde yonna era njagala okimanye nti obulamu bwo bwonna nsaba omutonzi ayeremu ebisiraani, ayeremu endwadde, ayeremu obubenje, bwegamba oseeye buseeyeya ate nga kakasa nti tujja kubeererawo kakibe ki. Njagala okimanye nti Melvin, Mami Shida ne Mami Mim we bali ku lulwo munnange era nga kyonna mu byonna bajja kubeererawo mpaka ku lunaku olusemba. Happy birthday Melvin waffe, happy birthday Melvin wa Mami Shida, happy birthday Melvin wa Mami Mim. Tukwagalisa amazaalibwa agakyasiza okubeera amasufu era kakasa nti buli mazaalibwa ago tuli kubeererawo munnange. Tukwagaliza kisinga ekyo ky'oba omanya. Happy birthday ennume yaffe. Wow.